basuubira okuzuukira bakkirize bajjeyo gy'akaakanya mu kitiibwa. Jjukira n'abafu bonna bagirye ekisa mu kufa. Naffe natukwegaidde tusaasire tusaanye okugaba n'akulamu obutaggwaawo okutenda n'okugulumiza wamu n'emalira omutuukirivu nnyina Katonda n'abatuma abatuukiriza n'abatuukirivu bonna abaali bakusanyudde obwedda bwonna nga tuyita mu mwana mu nsi yonna. Tubeere n'eddembe eryo, essanyu lye mulaga olwaleero libeerewo. Oleme kugamba nti nsoma ku Krismasi na Easter. Mukama nga bw'atubuulidde tukole ekyo kituteekwa okukola. Twambale krisito, tutambule ng'abakkiriza, tubeere bagumu. Amasabo tugatyawe, okusamira tukukyawe, obubbi mu nsi tubukyawe, tusigale nga tuli baana ba Katonda. Mwenna abaana ba Katonda mwekubireko mu ngalo. Kubanga Omukama nnunda mpawo kyenjula, Mukama nnunda kyenva mukuwoola n'ensanyuka. The joy of my heart. Essanyu ly'omutima gwange. Awo nno oyo gwe tukoowoola ye Katonda Taata atutuusaako ebyo byonna. Ojja ne weegayirira Omukama. Bannange bwe muteegayirira Mukama ebintu byonna bijja kulema, kubanga mu kutya Omukama amagezi mwe gakola ki? Era mulabe ensi abatatya Mukama bwe batyo bwe bali. Naye ffe twagala tutye Omukama. Nja basaba n'engalo ennyo God bless you all and have a wonderful Easter day. Remember that Easter is the beginning of new life. So maybe today you make a promise to yourself to do something that you have never ever done before. Azuukidde okubeera nze okubeera gwe. Awo nno ebirala byonna tubireke. Ebikolwa eby'obubbi birekeraawo mu nsi yonna. Ebikolwa eby'okusinza ebitaliimu, okusamira, okwelaguza, oli awo n'okuloga. Bambaloga bannaabwe buli bamulogera ddala n'afa. Temuloganga, temutanga, temukubiranga abantu bwereere amasasi. Tumenye ku Mukama tukole ebikolwa ebirungi. God is asking us to be faithful, to love Him, to love our neighbors. Love as I have loved you. Kwagala kuzuukira kwe ssanyu, kitangaala. Let the light shine in your hearts. Let us, whatever we do it by the will of the Father, by the power of
Holy Spirit. Fenna twegadde tusaasire saanye okugabanakulamu omutagwa okutenda okugulumiza wamu n'ennyaffe bali omutuukirivu nya Katonda n'abalimi abatuukirivu n'abatuukirivu bonna abali okusaanidde obwedda bonna nga tuyita mwana wo Yesu Kristo. Katonda paati omuyiza buli kantu abali ekimu n'emwoyo omutuukirivu mu Kristo n'okyofuna n'ofunamu naye era muye ofunya buli ttendo na buli kitiibwa emirembe n'emirembe. Tutambulira mu bulamu obujja Yesu Kristo. Tubere baana ba kitangaala, tutambulye mu kitangaala. Budde buno obw'oku nsi nga buweddeko, tusobole omusinkana gy'ali mu ggulu, twesiime naye emirembe n'emirembe. Amen. Mukama abeere nammwe. Nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Abatunuliza amaaso amakakkamu abasaasire. Agende nga balaza gy'ali abalaga okwera mu ddembe n'emukwakalana. Okusaba Katonda muyisa wa buli kantu, Kitaffe, Mwana ne Mwoyo Omutuukirivu bubakkeko ate busigale nammwe ennaku zonna.